Tukwaniriza nate olunaku lwa leero okubanga otwekaseko nga oli nange Grand Abbot Dawesti Zulu ku TV Africa era nga tuli mu program Perception eyo najjo osinzidde okubanga otulaba kubanga otukwasaganya ku programu zaffe zino zetuyisa ku telefone eno ey'omuddugavu nga tunzika sabiti y'olunaku olwa leero naddala mu mwezi guno ogwa Sebo Aseka ogwa Kasambula tujja kuba tweyongerayo naddala mu programu yaffe eri gye tubadde nga tukwasaganya gye twakola ku Mando olwokusatu n'olwaleero tulina ogikola ekwasaganya ku strategies n'entalo nga ku nsonga zino tuba tuyigayo ebintu ebyenjawulo kubanga abantu abaddugavu twetaaga okusoma kwennyini n'okusomesebwa okujja oba okupya okutuzaayo naddala ku mulamwa kwe tuva kubanga okusoma kyekiringa ekitambuliso eky'ebiseera ebijja olunaku lw'enkya n'ebiseera bijja kubwako obwabannannyini kwabo ababyetegekera olunaku olwaleero era nga kitegeeza okusoma kuno yejja okuba ennyingo eraga abantu bano oba abantu baffe abaddugavu nti beetegefu okubanga bazimbawo buto ate oba bupya n'okwongerera okuzimba kw'ebyo ebyakolebwa abo abatusookawo abawanika bendera eza langi yaffe okusinga ffe we tutannatuuka wabula nga tulina okwongerako tusobole n'okuziwanika okusinga abo abatusookawo tubeere nga tutuusa olulyo lwaffe ku ntikko ebintu nga bwe bitambula mu nsi eno kubanga nagamba ensi etuuse ku kaseera akagamba buli muntu olina okwefunira ekkubo lyo naye ng'ekkubo eryo mulifuna ng'abantu ab'olulyo olumu bwe tuba tusoma ku nsonga zino eza ancient African war battle strategies tujja kuba ku paati ya kusatu naye nalina omukulu gwenjogerako naye omu ku bantu abateeka ettaffaali mu kuzimba Africa ejja mu maaso bwe twatuuka ku nsonga eno eya battles nantegeeza ayina omukulu omu naye gwe yayogerako naye abamu ku bali mu military establishments ez'eggwanga erya Uganda n'amubuuza ekibuuzo ekyetaagisiza ddala okuba nga kibuuzibwa naye oli yakiswaliramu buswazi bwe bakibuuza kati n'afuna obusungu naye lwakuba omuntu oba tomanyi oba ng'olaba waliwo we bakutte off guard olina okukkiriza osome so ekitusomesa ebintu bino ze zimu ku ezo ensonga how dare mu ggwanga erivaayo buli kaseera ne bakuza olunaku lw'abalwanyi olunaku lw'abalwanyi twalwana twakola ki nga tebalina literature oba biwandiiko na bitabo bye bawandiise bikwasaganya ku strategic battles ezo ne strategies ze bakozesa ezimu ez'enjawulo okutuuka ku buwanguzi olumu n'agamba baziteekeko ate nammwe muzikoppe musobole ozikozesa kubo na kitegeeza if you don't want to give out your strategy mu balala kitegeeza wazikozesa for your own benefit si benefit ya society kati wabawo kigambo twabalwanirira waba omuntu atagala kufulumya strategy ezo secondly mu ggwanga oba tuba tutya nga tetulina kyekino ekibuuzo era omukulu kamukamaja nagamba mazima tuba tutya mu ggwanga wano nga tetulina war museum oba ejjolekero lyebyo ebiraga ebyaliwoko eby'entalo zaffe ezaaliwo ezawangulwa ne ze baatuwangula ne tulaba nga buli lutalo lwoyogerako nga lulina n'ekitabo ekiruwerekerera nti olaba ekyo ekyambalo ekyo kyolabaawo tolaba ekyo ekifaananyi ekisiigiddwa bwe kiti kyali kiraga olusozi luno ne luno mu bate yaliwo omwaka gwa bweguti nti 1934 oba okay for example 1946 1948 yawo nga okwegugungo okwo kubayita riot number 8 kutandika tulaba abasajja baba bali ku muti gw'eddembe ne bambuka we batukulubiri ne bagira strategy zaaliwo eziti Bungereza ali stage nze n'amagye gaayo tiyagasibwa tubeere nga tube ne war museum
eddamu netujjukiza nti we have been abantu abatamala gakkiriza defeat tubadde nga twerwanirira tulemenga kujjukira nti buli kimu tuleme kulowooza nti bajja kujja batulwanirire olw'okuba nti tetuyina war museum eraga battles ne strategies n'ebitabo ebiraga ku byafaayo by'abaddugavu museum bweba ya Uganda kati kejjeyo n'ebirala before nga tenafuuka Uganda tujjeyo mu biseera ebyo nga tukyalina Queen Makeda Queen of Kadansi tujjeyo ezo zonna ng'ekyayitibwa the Shenji ey'abasenze ne Genji tujjeyo strategy ezo zonna tubeere nga tuziteekawo wali eri omwana waffe watuukayo mu museum n'asoma n'alaba n'agamba wano gundi gye ngenzeeko tablet eno kuliko eno gye bayita Battle of Katonga ne bakunnyonnyola ekyaliwo e Katonga and what happened n'ebirala ne mu kitabo ekyo ng'osomawo n'omanya ekiriwo you relate enkya tojja kuvaayo kudda ku street kwasama America ejje tuyambe Bungereza ejje tuyambe you just know you are the person gwe yennyini ali mu ngatto gw'osobola okwemuvingirawo ezo enjazi z'olaba ezi obstructing okugenda mu maaso okw'ensi yo naddala mu mugigi gwo mukitegeera naye buli bw'onaavaayo batuyambe abalimu bo tebaayita eri batuyambe so kati concept yo to hide away okweka ebintu bino ne strategies eri kummwe it is a connivance oba a conspiracy against society mubeere nga muli militarily impotent you are docile militarily and strategically how do we say strategically handicapped nga mwaziŋŋama mu strategies nothing kyemusobola kukola so buli kintu kyonna you believe in those ones who have made you to shower into poverty abakuleetedde to shower under the economic vampires to shower under military hooliganism ebyo byonna all of those things otherwise we need a museum wetaaga ne literature ku backing ebintu bino if it's not there nothing else so the hour of redemption cometh how do bagita batya KJV 1611 version egamba the Africa can't take in using their English African tugamba no one knows when the hour of Africa's redemption cometh. It is in the wind. It is coming one day like a storm. It will be here. When that day comes, all Africa will stand together. Fe tutandikira wano. Jo twalabye mu Zenith of African Spirituality nti wano mu Buganda waliwo ekyandibadde nga center eyali esobola okwasaganya kingdom zonna ezeetoolodde wano mu Great Lakes. Yes, mu Uganda kubanga ntambuddeko mu bitundu ebisinga ebye Uganda wano. Bw'otambula n'ogenda e Kabale, Kisoro, bw'otambula n'ogenda Panyamolo, eyo West Nile, bw'otambula n'ogenda eyo Ntoroko sides eyo gy'osanga abagungu ababuuza wasiibite n'anyalirewo. Abo we batye wansi kitebere bonna bw'otuuka bagamba okimanyi bw'okulira e Buganda oba n'empisa. Kasita okulira e Buganda oba n'ojja n'obeerayo kebbanga ovaayo ng'olina empisa ez'enjawulo ku zeeri oba tokyayogera ebyabali iwe bimanyi ebyabakiga mbeere amala gakikubawo konkashi ishe waawe yajankashi yazaku umanye ekyo ekigambo kye bakubawo direct ne wano tugonzaamu akiserengeseke manju agenze kukola mwanyi naye akomawo mu dakiika mbali obscenity kati that kubanga discipline it's the cardinal principle efuga byonna goloza lwaki mwagala nnyo at least ku magye ga wano kubanga gateekamu ko discipline naye military hooliganism ate kati yeeyongedde kuba mulimu bano be baalonderera edda ababbanga obukokokoko ku kyalo lwakuba bagenda bawa combat eza green okutali namba n'amannya they can do any crime nga tomupiininga ne babawa ne AK-47 enfu ez'Abachina ezitali expensive naye nga zitwala obulamu tulabe nga have been shooting indiscriminately walala because tebamanyi mateeka ga military amatuufu amagye bagatraininga gamaze senior 6 then you bring people dropouts abali okutamanyi nakuba campus
nenga muli mugamba kubanga abo batamanyi kuba campus mu lulimi lw'amagye mutambulira ku signals ne coordinates kati mugenda mu is a paramilitary or militia mugenda mu directing amutye wali obuzimu nga tamanyi coordinates na signal. That is military hooliganism. So that being said, anyway, so kumbera bwecho we need such a museum twetaaga abantu baffe babeere nga bakola ki bategeera next time babanye what they call strategy. Mumbere endala next time temujja kudda ku street kuwanika bipapula mugambe America come and help us take away this dictator. England come and nothing. If England wanted the dictator to go away, the Queen would have gone away a long time ago. She has dictated from 1952. She take November. So ugendo okwekenenya, that's not the way. Ekyo nga kyogeddwa ku mbeera eyo katugende ku kitundu kyaffe ekyokusatu kuba ku lwokusatu nakulaga nti we shall go strictly ku battle naye nga tutuuse on the battle tuli ku battle ya Kanai bwe tunatuuka ku battle tugenda kulaba biki ebyaliwo twekenenye n'amagye na biki ebyenjawulo nkimanyi ojayigamu ebipya byobadde tomanyi tugende ne ku equipments olunaava ku equipments then tugendere ddala mu tactical deployment. Ka tactical deployment ejja kuba ya Mande. Awo tujja kuba twekennenyera ddala ekintu nga bwe kyali ddala. Tujja kuba ne videos ezitulagira ddala osobola okufuna ekifaananyi ekirungi kyenkutegeeza ku nsonga bwe ziti ezituyigiriza strategic planning. Now let's go to the book where we stopped last time on the battle. Exactly battle, yes, there ku battle kwenyini kwe tuli bwe twakoma ku lunaku olwokusatu. Ne bagamba nti abawandiisi b'ebyafaayo ab'ebiseera by'edda ebiseera ebisinga tebaaleetanga nnaku nnuŋŋamu zennyini oba entuufu naddala ku bikolwa ebyo bye baavangayo ne bannyonnyola. Ne bagamba ekyokulabirako omuwandiisi omu ayitibwa Livy tawaayo nnaku nnuŋŋamu zennyini ku lutalo lwonna olwalwanibwa ku Second Punic War oba the Panic War Punic, olutalo olwandibadde olw'entiisa olwokubiri twalaba olwa Trebia, Lectrasmania, kati tuli ku Kanai. Tawa nnaku ntuufu naye ne bagamba omukulu Macrobius nga asinziira ku analyst omutanyi w'ensonga n'atanya omutanyi omuroma ayitibwa Quintius Claudius Quadrigarius ategeeza nti olutalo olwo lwalwanibwa mu kiseera ku kalenda y'Abaroma ku mwezi ogwa Sextilis ku lunaku oluyitibwa Ante Deum Inonis Sextilis. Sextilis gutegeeza mwezi gwa munaana ku kalenda ey'Abaroma eyo eya Julius Caesar Sufa oba ku kalenda yaabwe yali etandika mu mwezi gwokusatu nga gwe mwezi ogusooka ku kalenda yaabwe. Nkitegeera era nze ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogwo gwamuwakanya. Ne bagamba nti omwezi oba emyezi nga kalenda ya Julian Caesar ow'Abaroma tenajja pre-Julian Roman calendar, emyezi egyo gimanyikiddwa okukwatagana bwenyi n'amannya gaajo agaweereddwa okusinziira ku nnaku eza Julian oba zibayita Julian Day. Let's scroll and put in the middle. Nibagamba Livy alikodinga okuba nti waaliwo omwezi nga gutebereganye n'enjuba mu line kye tuyita lunar eclipse singa omusana gutebereganye mu mwezi. That is called the solar eclipse, but now this is lunar. Omwezi gutebereganye the alignings feno tuba muje bayita the perigee. The eclipse eyaliwo mu mwaka gwa 1068 BC. Let's scroll. In 168 BC okusinziira ku lunar eclipse eyo Livy agirikodinga nga aliye ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa Mutunda oba ogwa Sebutemba mu biseera nga ebibalo eby'omu bwengula we byalaga nti nno olunaku olwa Julian Day lwaliwo nga 21 omwezi ogwa Sebaaseka mu mwaka ogwo ogwa 1068. Wabula ne bagamba obutali bwenyi mu bwenkanya mu bino
oba n'okubanga mulimu obutakwasaganya mu layini kye tuyita discrepancy mu kalimi akatini kyava mu luvannyuma lw'okulemererwa okuba nti tewaaliwo mu biseera ebyo paapa. The discrepancy arose kubanga there was a failure of the pontifices. Tewaliwo bapaapa kubasalirawo kubanga nagambe no kalenda gye mutambulako ya Gregorian calendar paapa byasalawo Pope Gregory. Era ne batuuka ennaku z'omwezi ezaali nga 3 enkya nga zina kuba 3 Oktoba enkya wazuukuka wayebaka nga 2 Oktoba ogenda ozuukuka enkya nga bagamba enkya eriki 13 Oktoba. Era ennaku ezo wezaatuuka bya Puritans beekalakasa ne bookya n'ekibuga ky'Ebuyongereza nga basaba ennaku zaabwe zibabiddwako 11 bazikomyewo kubanga kalenda ziri we baali batambula mwabangamu kye tuyise discrepancy oba yandibadde nga kalenda falling out of sync buli luvannyuma lwa myaka 4 nekigenda okwekenneenya nga wayitawo ebbanga wajja kwesanga nga waliwo omwaka ogutaliimu but bano baali mu kibala nti bali abafirika abakibala babalanga kye bayita the zodiac cycle. Anyway si ye yandeese kugenda mu astrology leero naye ndi mu kunnyonnyola nti lwaki emyaka egyo abamu gyafiiringa tewaaliwo bwa paapa by that time okuba nga bukwasaganya kubanga bwe bwasalirangawo ebiseera ebyo ebyaddako bye bayita dark ages church ye yafuganga nga yesalawo enkya kino luli kino kati ekyo ekikujjuko tukibajjeko tukifudde kya church nga mutambulirako. It was dictatorship of the hierarchy of the synod, the episcopacy and then the pontiff. So kati ne kiba nga tewaaliwo proper intercalculations entuufu olw'okuba nti kiyinza okuba olw'obubenje oba ekyandiisa olwa political advantage. Wewabangawo political advantage ng'olunaku olwo balubala nti waliwo omukisa ku bw'ebyobufuzi lwe tujja otandikirako nga tubala nti buli luvannyuma lw'ennaku bweziti nga tusudde nga tumugamba nti omwezi guwedde bwe batyo. Remember by that time civilization eri mu Africa bano bakyali mu kuyiga. Rome yeringa egezezaako okuyiga learning from the Africans and from the Greeks. But Greeks abasomeseza Macedonian abaze ne bayiga from the Persians and the Sumers abayize from the Africans. Kyetuli mu kwogerako kubanga by that time bw'ogenda mu bitundu ebyandibadde ebya Bungereza Europe nga tewali yamanyi kusoma na kuwandiika. Nobody knew how to read and write. Mu mwaka ogugendera ddala mu 2018 tewaaliyo n'omu amanyi kuwandiika na kusoma mu bitundu ebya Bungereza. There was none any Saxon, Anglo-Saxon amanyi okusoma n'okuwandika ku myaka egyo. Bahanibo nga basoma bawandiika, the Africans nga bamanyi mappinga nga bakuba ne map. Bali abasajja emekete ne bagamba review ey'obujulizi kyaleetera PS drawer okuvaayo na identifying ku nnaku ez'enkanyankanya n'olunaku lwa Lulian nti lusobolanga okubaayo olunaku olusooka mu mwezi ogwakasambula era n'aluteeka omwaka gwa 2016 BC. Wabula ab'obuyinza abalala bagamba waliwo ennaku endala ez'enjawulo. Naye nkugambye bwe tuddayo okusinziira ku Quintius Claudius Quadrigarus stating nti olutalo lwalwanibwa ku ante deum Illinois sextilis omwezi ogw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 2 kalenda eyo. Katika tulaba Abaroma oba the armies. Now on the armies there is an image that is an illustration ku bantu abava mu bifo obuyitibwa Balearic Islands. Ne bamu ku basajja abamu wotunulira omusajja oyo. Now that is a present day image but bw'okitunulira bw'otyo kibagezaako kulaga akutte eyo bagiyita envumulo. Era nga abasajja abava mu buzingo obwo obuyitibwa the Balearic Islands oba Balearic Islands babamanyi nga bakabaka mu kukasuka envumulo era omulaba ali mu kuwuba nvumulo. Ekitegeeza yayinamu abo abasajja envumulo mu luzungu bagiyita sling, SLING envumulo. Ove kuziri ennene zitrachebites zibakasusa ebiti emiti nga kuliko agayinjako ge bakumyeko omuliro zibagiyita trabuchates. Trabuchates naye zino baziyita sling. Kati oyo omukasi w'envumulo aba silinga. Kati bakulaze give us what is reading behind under that. It's modern interpretation of a slinger from the Balearic Islands famous for their slings. Let's scroll.
So that's Bebakulaga, those ones. Now let's see the real equipment down there. Bring it in the middle. Now, yeye mvumulo entuufu amagye ga Hannibal ze gakozesa abasajja bakwata ne baluka akaguwa obuguwa obwo twabulukanga ntukyasoma hand and craft work nga agagolaba ga black gaba mayinja ngama ogamanya go gabeera ku mbalama ku nnyanja ago tugalina wano gabange jinga punde dungi kati omwana waluka akaguwa bwe katu n'akagogwa saiso obugogwa saiso n'alyoka wano wolabaawo wakati kubanga kabanga bogamba nti obattayi nga kano ke bakuteeka ku nnyindo abasawo nga olwadde amannyo oba waako ke muteeka mu maaso bake bakuwa ku nnyonyi bakakuteekako kati ndaba mu bufula bwa design bakakuwa ku nnyonyi nti oba weebasooka teeke ku maaso go naye kati ndaba mu bwambala ku maaso ne ku nnyindo ne ku mumwa kati ejjinja baliteeka mu masekkati awo mukola bakakabya byaba atidde omwana wali eri ewali akatuli olengeramu eno akawuzi gye kakoma ewali akatuli n'ayisaayo olugalo olwo olugalo luwerekera tevunya lwe lugalo lwa wakati lwe bayita foul finger olwo luwerekera tevunya lugende ku kyala kisajja kati olwo luwerekera tevunya omwana lwayingiza mu kawuzi awo munda mu ndobeeso kati eno ewalinga ewali amasanso n'akwatirayo n'ekyala kisajja kati n'alyoka n'awuuba bwawuuba n'alyoka asonga gy'atwala olumala n'atalumu kano akalina amasanso akatalumu kano akalina endobeeso kasigala kawo mu luno olugalo olw'omwenda index finger oba oluwerekera tevunya kasigala kalobyemu n'ata ejjinja ligenda liwuma bannange ne likwata kati mu magye Hannibal yayinamu abakubi b'envuumu wano Sekizivu ndoza yandibadde omukwabo amukwalo kwa Sekizivu yakyasinza okukuba envuumulo olaba yagiwanuza nga sejjembe ng'ate tayonoona jjinja kati be babasajja basiringa ezo ze zimu ku nvuumulo kati abo be bamu ku magye mwalimu be bayita basiringa nga bo bakakayensa mu kasu ka siringi envuumulo. Let's scroll down and see what happened there. Bagamba nti okay, futures oba figures oba abantu ab'enjawulo ab'amagye abaali mu ntalo z'edda abamu figures oyinza obutazeesi bagamba oyinza obutazeesigwamako nnyo era ne bagamba ne ku lutalo lwa Kanayi oyinza obutazeesigwamako nnyo naye ne bagamba nti zirina okubeera nga zeegenderwa naddala ku sayidi ya Carthage eya Africa. Ne bagamba ejje lya Africa erya Carthage lyalina combination y'abawooliya okuva mu bitundu eby'enjawulo era nga bawooliya abo okwetoloola Africa ne mu bitundu bye bakuŋŋaanyiza eby'enjawulo baali masekati g'amagye emitwalo 4 ku mitwalo 5. Twalaba Roma yaleeta emitwalo 8 mu kakaaga foot army nereeta cavalry omutwalo gumu n'ekitundu ngawo neryoke gatako ba allies bali tubalaba Roma bokka kati ba allies ate baali bangi kati Africa yo yajja na mitwalo 4 bali 8 mu kakaaga foot soldiers gumu n'ekitundu cavalry ekitegeeza tugenda okwesanga nga giri emitwalo kumpi nga 10 nga giri awo gy'aba Roma ngatiddeko ne cavalry kyokka nga balina ne ba allies abaali abangi nabo nali emitwalo naye egiwerako nga 7 asajja bali mitwalo 4 kugenda kwenganga emitwalo kumpi nga 17 muba mugenda kikola mutya ekyo Afrika baabo mitwalo 4 kwetano bagamba infantry ya Carthage yali mubaliwa. Now let me show you the Africans. Let's go to the next page tulabe kiki kye balina infantry yaabo yalimu abava mu Libya 8. Hold it there. Infantry yali amagye ga wansi gali composed abava abalwanyi okuva mu Libya 8. We tubadde tutandika program before nga tetunajja obadde olaba the original Libyans, the Berbers, black people, and we are still black people. Leave alone this bano twogera mu biseera nga ba Arabs tebanajja mu North Africa
with their program. Twalabanga ba high churches bebaze, the high Sox kings, abonga tukubye. With the Persians under Darius, the first, the second, and the third Darius, abo bonanga already bamaze kubibwa in those battles ezaliwo. Tulaba era tujja zisomako zi battles of Gwangamera n'endala tujja zisomako. Kuva mu Libya nga malinamu abagutilana 15,500 nga mulimu goals. Ba goals bano bali 1,600 era bano 8 kubo basigala mabega ku lunaku lw'olutalo basigala mu camp. Era bano ba goals bamanyikiddwa nga bo bajjanga nga beeyambudde bali bazungu abasangibwa mu bitundu Carthage bye yali efuga nga bo beerumu era nga beeru ba goals naye nga balina allegiance kubanga Africa yali ecolonizingawo era nga twale lyabwe awo bo balwananga bali bwerere bajjanga bwerere completely kanana kasigala kanana ne kagenda ku battle nga kuliko abalala 8 okuva mu Hispania mu tribe ezenjawulo awo bitundu awo Spain Portugal nga ulaba Abafrika bali bafuga mu Iberia abakateribalia abaluzitanians abo bonna bali mu Jeria Carthage. Amaje ga Hannibal agawansi agembalasi cavalry gava gaina background eyenjawulo yali akomandinga 10,000 ezaba Numidians baba mu Numidia emuva the Nuba nga mu Nuba Mountains South Kordofan nga bogira ba Kordofan awo mu bitundu ebya Istlay ebitundu ebyandibadde ebya Heglai ebitundu ebyetoloddawo Dafa nga we bavaabo 10,000 abalala 2,000 baba mu Iberian Peninsula kabaka ettaka eritunudde mu bwaguga bw'ennyanja nga ligendanga akanyiriri kaalwo akasonzeemu nga mulimu Abagalik 10,000 n'Abalibyan 450 nga nabo era Cavalry ne ba Phoenicians abo Hannibal yali akulembera jukira ye yali nga atudde ku njovu waggulu nga ina n'embalasi ye endala wali eri wansi va ku njovu najja ku mbalasi n'atema naddayo ku njovu tujja kulaba mu maaso eyo naddala ku Lukazooba tujja kuba twekenneenya engeri gye kyonna illustration nga bwevaayo ku nsonga eyo yakomandinga era bakulaga strategy wansi on that image ku basajja be yali akulembera ab'embalasi. Bring that image in the middle among the illustrations is about that photograph in the middle. Scroll it in the middle. Tuberenga twekanya. Let's scroll. Image eyo giraba webana gireta masekati. Bring the image in the center there. Wetujekenenya there. Botunula ekulaga their designs. Ngeri gye baali bafaanana okusinziira ku bisiige ebyasigibwa ku lutalo luno. Ezo embalaasi ezo ez'ekika ekya stallion ezo bwe zityo z'ekika ekyandibadde ekya stallion ezo ze baalinga balwanirako. Shadowfax eri gy'olabamu wali eri enjeru oyo yabanga komanda wa cavalry ali ku Shadowfax yandibadde enjeru kika ekyo naye nga ogiyita Shadowfax for whiteness naye nga zabanga Mustang ezo bwe zityo. This is now crossbreed ya Mustang ne stallion eziri awo. So n'ebijambiya byabwe n'ebyambalo byabwe ebisufu kamala ne rangi yaabwe ensufu kamala nga basajja bazibu balumbi mwaŋŋuli gye bayitanga cavalry. Illustration eraga Hannibal cavalry ye gye yayinanga eggye ly'embalasi lyayinanga lyafaanananga litya era nga Polybius alikubanga alaga nti lyali too furious nga basajja bazibu nnyo. Ne bagamba finally Hannibal yalina auxiliary skirmishers abayambi abajja ne bakuba contingent ejja nekuba sumagiza neddayo nga erimu abo abasajja abakubi b'envuumuulo basilingers nga betwalabe wali abava mu buzingo bwa Bearic nga bali mu 1,000 paka mu 2,000
ng'abo bonna bakakensa mu kukuba envuumuulo ayimirira eno n'agikasuka zwe naye ejjinja eryo we likwata we likuba ku mutwe lyabya omusuwa we likuba ano nga ku liiso waggulu owewunziko owunze ng'ogudde eri era ne mugamba nga mulimu n'abasajja ab'ebika eby'enjawulo 6 ba Javelin men bakasusi b'amafumu Javelin men ng'era muno mwe muli ne bayita ba Black Lusitanians bali abaziziiri nga bakakensa mu kukasuka amafumu akulengera gy'oli n'akasuka si bino byakulinda afumitire ku bato ayimirira eno nga olaba abayizzi n'akasuka ne ligenda mu bbanga muwoza nti mu Olympics abasajja bateekawo likodi ne bakasuka gundi empanvu n'akasuka range bweti abasajja bali mu lutalo lwa Kanayi nga bakasuka amafumu ne gagenda era ne bagamba uniting factor ensonga yali ebagatte y'amagye ga Carthage yali personal tie buli group gye yalina eri Hannibal yali mukulembeze musufu ng'alina enkwasaganya na buli group z'abo abantu era nga abantu abatwala ng'abantu kyuva nti ekyali kibagatta ky'ekyamagye ga Hannibal ga Carthage baali bakwatagana nga bonna abatwala ng'abantu era nga bonna kyekimu nga temuli bino ako kakoko kanyolo eyo nkoko ŋŋanda eyente enkalamojja eyente nyankole oba nhima ebyo tebyalimu bonna baali wamu nsonga let's scroll down tutugezeko okulaba another image when he's seated on that elephant ezimu that one structures triophantic images hold it there ebikulaga nga kwatudde bw'otunulira ekifaananyi ekyo kye baakuba ekyo ekyenjovu kwatudde it's not a mistake nti olabako kala y'abarastafari green makati wali eri okay black red ne green kala gy'olaba ey'abarasta that has been the African colors katunulira logo ya TV Africa tunula logo ya TV Africa olabamu black olabamu green olabamu red n'olabamu ne gold we don't call that yellow ebeyitibwa gold to show we have minerals and resources bano bakubuzaabuza ne yellow sunshine no it is minerals kyekitegeeza ebintu byonna babikweka wansi wa bendera na kusomesaako kyekitegeeza ku bendera n'ebirala ebintu ebyo ebyenjawulo so atudde ku kala African colors zatudde zasibye ku elephant asibye tabani ye bulungi ayambadde atudde bulungi ayinejje abasajja abamuwerekera regardless ki ab'embalaasi abakizi advancing bakakensa balinga bakubi mu art naye kyewunyisibwa art pieces ezo genda yogambe ya Hannibal tugitwala waffe ojja kulaba nti art naye was colonized kwa otunulira ebyabwe abstract is completely garbage tanyuma so equipment byakulwanyisa ki bye baali bayina kati wano tukyali mu kuanalyzinga equipment balwanyi magye baali gatya then we tunatuukira ddala kati on the field we tujja okwekennenyeza ddala obukodyo bonna ne bagamba equipment amagye ga force ga Roman oba g'Abaroma gakozesanga ebyokulwanyisa omuli eriyitibwa fira lyalinga mafumu amazito heavy javelins nga balina lye bayita heste eryo lyakufumitanga thrusting ne bata ne lifumitanga liri awo atujja batugekenenya maaso nebya as weapons era ng'ebimu ebya traditional bronze helmets ze bayambalanga eza bronze nga bayambala engabo body shields let's scroll we get those Roman details nga balina ne body armor so that is I have bring him in the middle that is the illustration zabwe that's how the Romans we babanga neryo fomu lye bayita fira lyabanga panvu loose era nga balina n'engabo yabanga eri heavy ng'eriko siiru yaabwe eya legevi nga bambala element ya bronze n'amaliba ne skati ezo ziyitibwa kilt n'etangira wansi so there's equipment ze bajjanga nazo abasajja abo bayitibwa aba Rome
Let's scroll down and see. Ne bagamba on the other hand, amagye ga Carthage gakozesa balate y'ebyokulwanisa. Carthage, Africa, Carthage yakozesa ebyokulwanisa ebyenjawulo. Ne bagamba aba Iberians bakozesanga ezitibwa flactors oba flacatas. Tujja kuba tuziraba mu batto tofaayo kyezitegeeza ne wawe zifaanana ozekenenye. Abaseritibarians ne ba Lusitanians bakozesanga straight galadi ewamu n'amafumu n'amafumu amalala ag'enjawulo. Javelin, effumu lya javelin liba songovu teribanga lino lye tufumisa lyo liba likasukibwanga lino lye tulaba lye bakasuka mu Olympics. Bwe lityo balina engeri gye bali balansinga n'ebika ebirala. Ne bagamba ku lwa defense, for defense abawolia okuva mu Hispania basitulanga engabo engazi nga za namuziga ovo era nga bayambalanga gye bayitanga crested element ng'ekozesebwa okuva mu sinews ezandibadde ez'ebisolo nga element bagiteekako ng'ekikira waggulu. Tujja kuba tubiraba munda eyo mu maaso. Ne bagamba, let's scroll down tulabe, most Gallics era abali mu magye ga Carthage, foot warriors, kigambibwa bo tebayina, they likely had no protection eryawo okujjako bayinanga engabo ennene era n'ebyokulwanisa eby'Abagaliki ewamu n'ebiso ebisaawa obusaayi, slashing sword, kisitemako obutemi mutwe kibanga nga bw'olaba bushido. There is a difference between a bushido, waliwo ne katana ne ku. Bushido, katana ne ku byawuka. Tubiribiraba mu maaso eyo battles z'aba greatest African generals nga tuli mu Japan. Ojja kulaba nayo, tujja kuba nabyo tubyekenneenya. So nga byo byakusalako bisazi mitwe. Banumidians cavalry bali very light equipped, engeri gye bali nga ku mbalaasi nga tebambala na ngatto, tebambala nga sandako oba siripa wansi era nga ne embalaasi zaabwe tebazambazanga mu maaso wano nti singa efumitibwa mu maaso waliwo ekirimo oyingiza mu maaso gazo ze bayita bridles. Era wabula bayambalanga, tebambalanga ngatto oba nakwambala ama ku mubiri, wabula nga bayina obufumu oba obugabo obutini nnyo bwe buti obufumu era nga bayina akambe then ne mujolo empanvu, larger bread empanvu w'ekisa ekiwanvu era nga bwe tujja okwekenneenya ewamu mu maaso awo. Bring that image in the center. Bring the image in the center. Ndaba n'obudde bulabika bulinga obutulese. Draw that image in the center underneath that one. Let's scroll. There. So wekenneenya designs zaabwe, ekyoya ky'ente oba kikukungule zaabwe eri waggulu, obugabo bwalinga bwe butyo bwa round era okujjako abakulembeze bayambalanga ama. Ndozo otunulira ku drawings oba paintings ezimu ezikulaga omukuba komanda ng'atudde ku mbalaasi naye ng'agisibyeko eddiba mu makkati g'obulago bwayo, eddiba ly'empologoma. Empologoma, we are speaking about African animals. We are not speaking, you can't find them in Europe. These are African lions. Ekikulaga wa gye baava. Era obekenneenya nga balina tracker. Let's scroll a bit onto that image as we see this man down. What was he doing? That is now a tracker. A tracking abala. Aina kaspia ka shield katini nyo. Kagabo katini with their magnificent colors. Ngabo eziringa eza zaabu. The Africans were ready to go for battle. Bali ready kusobola kugenda kubeera akolaki nga benganga omulabiro omulabo omukulu yali kubigere wansi to connect with the nature directly, okulira what is happening down. Ani yatambulidde kuno kutako kugamba aba track bayina ebintu bye bakozesanga era no obutonde engeri gye ba connectingangamu nabo. Wetwalinga tusoma occult science ndoza waliko
njukira wano omukulu eyambuza tusomese ku bubonero n'ennamba n'engamba ono yakajja ku TV twasomadde ennamba n'obubonero otuza gye twava mu occult science. Twamumala dda. Am I becoming a dictator? Give us the studio line. Ndaba wasigadde eddakiika ntini. Give us the studio line. Studio line tulabe oba tunasobola okwasaganya eddakiika ntini ate kabuka ajja ne maaso ku lutimbe kyaka mbadde naye kangenda fuuka dictator. Nakyemalira naye ku lunaku olwakazooba tujja kuba tuyingirira ddala extensively tumalireyo ddala ensonga zino tujje nga tukwata ku gundi ezo entalo then tujja kulaba strategies biki buli omu kyeyabala amagye baagaliisa batya okukwatagana ne population mu bifo bye bayitangamu ne bitasobola bakolako olugambo naki bakimanaginganga batya so ne producers zaabwe kubanga military yeetaaga okubeera supplied. So supplies yazikolanga ng'erina byetunda. How do they protect them on the scene ate no babala ne battle. Ebyo byonna tujja kuba tubyekenneenya mu maaso eyo. Then we shall know ensonga eyo eyeetaagisa. Then tujja kumanya lwaki baateekawo International Maritime Bureau ne piracy obunyaguluzi bw'oku nnyanja bwe buva and then the law of the maritime piracy ku mbeera eyo. 075531932 nkaaga muzane eddakiika tulinayo mbale kyaka ziringa nnya abo nabo osobodde okuba ojja kukuba abo nabo osobodde osindika message ojja sindika message tubeere nga twogerezeganya wano ku lunaku olwaleero. Message ziri kiriya ojja kuba osindika twamaze dda line yazo ogikiryalinga neya studio line eri kiriya ku 075319326. Hello TV Africa. Hello, ani ono gwe twogedde naye? Anze Mutumba. Esebo mukulu Mutumba. Mbadde manyeno studio line. Yes, oli ku studio line oli live ku TV Africa. Kakati njagala nnyo okwebaza mwebale nnyo omulimu bannange gwemukola. Esebo? Mwebale ddala. Osinzidde ludda wa? Osinziridde ludda wa mukulu Mutumba? Esebo abe Busaabala tubaagala nnyo. Baffe tubaagala nnyo mwebalire ddala mwebalire. Naye Esebo. Era abasajja abo tebaatutaataaganya mu byantalo. Afrika yabadde eriwala nnyo. Yandibadde eriwala nnyo kuba olaba abasajja ebintu bye tulabako bya myaka nga 2022 emeka eri emabega. Naye olaba otunulira engoye ze bambadde tetusobola nazikola kati. Zasigibwa. Otunula engabo ze balina tetusobola na kuweesaayo n'emu. Olaba ne poliisi bino byekozesa ebya anti-raviot shields balina bigula bweru nga wano twazeweesezanga eyo tayitamu wadde sasi n'ebya wano era balina tetusobola na kukola ngabo. Era bannange abasajja abo abalwana kati ndowooza gye bali mu nsi egy'endala ey'omwoyo. Bagamba tetulaba nkonkodo malinga zino bayinza n'otwegaana. Abantu abali ku mulembe gw'enkodo tetulina ke tusobola wadde okukola. Kizibu nnyo muganda wange ennaku nnyo. Kyennunyiza n'ekirala jjo Esebo. Ogamba nti nno waliwo obugundi yasooka ekyennyanja oyo omukazi yasooka ekyennyanja ng'azaala buzaazi nga talina musajja naye ng'azaala. Tubadde twogera ku evolution okuva ku gye bayita Cambrian explosion yaliwo emyaka obukadde 405 mabega. Bwe bivaawo ne tuyingira mu age ya fish gye bayita the Devonian age. Okulaga okuva from ekyennyanja ekiyitibwa Tiktariki okugenda ku Ganopthe okutambula okuva mu reptiles n'okutandika okussa oxygen oweno n'okusowa mu mazzi dissolved oxygen n'oweno. Tubadde mu nsonga ezo za evolution nnyo we tuba tugenze mu nsonga ezo tuba tukikwasaganya naye munaye batini nnyo ababimanyi naye nga tujjanga bisoma. Kale mukulu Mutumba be Busaabala bonna tubaagala nnyo. Kale muganda wange. Oyo mukulu Mutumba akubidde kuva Busaabala awo ku nnyindo zaffe wano oba Busaabala wano omulongooti gwaffe oba ogulengera wano ku lusozi waggulu omanyirawo awo tuli ku TV Africa
Okay, naye ng'obudde bakama bange buyinza obutatusobozesa kuba ndaba kirabika producer ngamba obudde bwaffe bulabika buweze, naye abakuba essimu munansonyiwa tujja kukwatagana ku lunaku lw'oku Mande mpaka Zooba, wabula tujja kuba tuteesa ku nsonga ezo tweyongerere ddala okumanya strategy oyo omukadde era omukulu ne kati atambulizibwako gwe baatukweka tusobole omuvumbula twemanye kiki kye tuli then tulyoke tusobole ogenda mu maaso for the greatest good of Africa, oba obulungi bwa Africa yaffe era nga tulina ogyeyagaliramu ng'abaddugavu. Mbagaliza sabbiiti ennungi. Ashe. Wherever you go,